z'omwezi 16 abasibe baffe bakomawo e Masaka. Tukimanyi bulungi gavumenti ya Nakyemali tegenda tuwa justice y'abaganda baffe. Demo gye tukoma okudelayinga obudde, baganda baffe bali mu kubonaabona, baganda baffe batandika obasiyaga, baganda baffe babakubye, baganda baffe bamisinga famire zaffe, famire zaabwe nga we muliwo. Gwe neeyesimbyewo e Masaka gwe gwendiko. Tukimanyi bulungi nti buli kifo kye weesimbyewo tolina kintu ky'ogenda kutukolera. Tukimanyi bulungi tolina ky'ogenda tukolera nga gavumenti ya Nakyemali tetunnaba giwunzika. Kuba si buvunaanyizibwa bwo, naye tukimanyi tolina gy'ogenda tukolera. Tukimanyi bulungi nti abantu b'e Masaka batudisappointinga. Kati abamu mugenda kukozesa akantu ako kubanga twetaaga abantu abagenda okwesimba mu bifo by'abo abantu. Tusaba buli muntu yenna eyali esimbyewo ateekateeka okwesimbawo neyakubisiza posita nti ng'ennaku z'omwezi 16 tukkirize tugaane, mufube nnyo lwaki yobeere mu kamera likodinga ku ssimu yo. Twagala mmwe kennyini mukuliremu abantu b'e Masaka abagenda okubeera wabweru wa kkooti, either omulamuzi tafuluma nga ba akirewo tebatubatuwadde, tubeere mabega wa kkooti yonna tugyetooloole. Ekyo ekintu kigenda kukuyambako gwe okiraba ng'ekyokuzannya, naye kisobola okukuyambako okuwa kaadi ate era n'owangula akalulu. Tukoye okubawanga kaadi zaffe nga temulina kye mugenda tukolera. Tukimanyi bulungi ebifo bye mugenda okwesimbawo temulina kye mugenda tukolera nga gavumenti tekyuse. Kaakati twagala mutukolere ekintu kimu, situla eggaali yo ng'omukulembeze bwe yatugamba, muzisitule zigende ku kkooti, tubeere ebweru. Tukoye okugamba nti free gundi ku luno, let us take action. Mubeere mabega w'ekkooti mugambe ekimala kimala, bano abantu baffe balina okufuluma. Tekigenda kukoma Masaka, buli wamu tugenda kukikola. Abantu b'e Masaka ng'omanyi ne bw'oba n'abakyala nga wegenda oyagala kwesimba ku kaadi ya NUP, tugenda kunula bantu baffe, tugenda kunula basibe baffe ba akirewo be basiba. By all means tugenda kubeera mabega wa kkooti, oba twetaaga genda ku prison tugendeyo. Wabula ŋŋambye oyo yennyini eyakubusiza posita, kubanga musuubira okuba nti abantu b'e Masaka badisappointinga nnyo omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kati mwagala okukkutika mu bifo nga namwe temulina kye mugenda tukolera. Kati mutukolere kino ekintu, mukama wange kigenda kuweesa kaadi nga tomanyi na kumanya. Twagala bakube ku miggo tukuwe kaadi nga tumanyi nti wakubwa emiggo abasibe ne bavaayo. Tukoye abaana baffe okubasibanga nga babasibira olw'okubeeramu nga temulina kye mugenda tukolera. Chairman bajira ku NUP, kansala, omuntu yenna yakubisiza posita mubanoonyerezeeko, mubantagingire, mubagambe basitule eggaali zaabwe, tugenda genda bakunga abantu ba akirewo bagenda kufuluma ng'ennaku z'omwezi 16. Tugenda kufulumya baganda baffe by all means. Gavumenti ya Nakyemali tegenda tuwa justice okuggyako nga tusituse ne tugamba nti ekimala kimala, ekimala kimala. Tukoye mu okubanga mwagala ekkaadi, mwagala ogenda mu bifo nga temulina kye mwagala kukola. Kati olwaleero abasibe baffe bali Masaka, mutulage action butya we mugenda okulwanisa Nakyemalira. Bwe kiba nga n'ekyo kibalemye, ddira ekipande kyo siimulako omukulembeze, tetukwetaaga. Waliwo agenda okugamba nti muli ku social media mulonda. Tujja kulaga amaanyi ge tulina, kubanga tulina obusobozi okuwa, bajja kuwa kaadi tugambe tetugenda kuwa kalulu, era tugambe tetukwetaaga, tetujja kulonda. Ku lwa Katonda n'ensi yange. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakati. Omwami wange Kibirige, nkutumiddeko nnyo munnange, naye nno ogwo si gwe gundeese. Ogundeese gwe guliwa? Gwe gw'abaana bano abakulembeddwamu Akirewo Kivumbi abali mu kkooti e Masaka. Nsaba busabi buli alina gwe yali alabye ng'ataddeko posita ng'ali Masaka, ng'oli Masaka, ng'era ogenda kwesimbawo e Masaka, ng'otaddeko omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu, nsabye mu muntagingire. Eno message ye either egenda kumuyamba okumuwa kaadi, sinakindi n'okuwa kaadi. Ffe nga ffe aba ku social media oyinza otulaba nga abaleekaana, naye era ne tugaana okukulonda, tusobola okulemesa akaluluku. Nsaba ompulirize. Ng'ennaku z'omwezi 16 abasibe baffe bakomawo e Masaka. Tukimanyi bulungi gavumenti ya Nakyemali tegenda tuwa justice y'abaganda baffe. Demo gye tukoma okudelayinga obudde, baganda baffe bali mu kubonaabona, baganda baffe batandika obasiyaga, baganda baffe babakubye, baganda baffe bamisinga famire zaffe, famire zaabwe nga we muliwo. Gwe neeyesimbyewo e Masaka gwe gwendiko. Tukimanyi bulungi nti buli kifo kye weesimbyewo tolina kintu ky'ogenda kutukolera. Tukimanyi bulungi tolina ky'ogenda tukolera nga gavumenti ya Nakyemali tetunnaba giwunzika. Kuba si buvunaanyizibwa bwo, naye tukimanyi tonna gy'ogenda tukolera. Tukimanyi bulungi nti abantu b'e Masaka batudisappointinga. Kati abamu mugenda kukozesa akantu ako kubanga twetaaga abantu abagenda okwesimba mu bifo by'abo abantu. Tusaba buli muntu yenna yali esimbyewo ateekateeka okwesimbawo neyakubisiza posita nti ng'ennaku z'omwezi 16 tukkirize tugaane, mufube nnyo lwaki yobeere mu kamera likodinga ku ssimu yo. Twagala mmwe kennyini mukuliremu abantu b'e Masaka abagenda okubeera wabweru wa kkooti, either omulamuzi tafuluma nga ba akirawo tebatubatuwadde, tubeere mabega wa kkooti yonna tugyetooloole. Ekyo ekintu kigenda kukuyambako gw'okiraba ng'ekyokuzannya, naye kisobola okukuyambako okuwa kaadi ate era n'owangula akalulu. Tukoye okubawanga kaadi zaffe nga temulina kye mugenda tukolera. Tukimanyi bungi efu ye mugenda okwesimbawo temulina kye mugenda tukolera nga gavumenti tekyuse. Kaakati twagala mutukolere ekintu kimu, situla eggaali yo ng'omukulembeze bwe yatugamba, muzisitule zigende ku kkooti, tubeere ebweru. Tukoye okugamba nti free gundi ku luno, let us take action. Mubeere mabega w'ekkooti mugambe ekimala kimala, bano abantu baffe balina okufuluma. Tekigenda kukoma Masaka, buli wamu tugenda kukikola. Abantu b'e Masaka ng'omanyi ne bw'oba n'abakyala nga wegenda oyagala kwesimba ku kaadi ya NUP, tugenda kunula bantu baffe, tugenda kunula basibe baffe ba akirawo be basiba. By all means tugenda kubeera mabega wa kkooti, oba twetaaga genda ku prison tugendeyo. Wabula ŋŋambye oyo yennyini eyakubusiza posita, kubanga musuubira okuba nti abantu b'e Masaka badisappointinga nnyo omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kati mwagala okukkutika mu bifo nga namwe temulina kye mugenda tukolera. Kati mutukolere kino ekintu, mukama wange kigenda kukuweesa kaadi nga tomanyi na kumanya. Twagala bakube ku miggo tukuwe kaadi nga tumanyi nti wakubwa emiggo abasibe ne bavaayo. Tukoye abaana baffe okubasibanga nga babasibira olw'okubeeramu nga temulina kye mugenda tukolera. Chairman bw'ajjira ku NUP, kansala, omuntu yenna yakubisiza posita mubanoonyerezeeko, mubantagingire, mubagambe basitule eggaali zaabwe, tugenda genda bakunga abantu ba akirewo bagenda kufuluma ng'ennaku z'omwezi 16. Tugenda kufulumya baganda baffe by all means. Gavumenti ya Nakyemi ategenda tuwa justice okuggyako nga tusituse ne tugamba nti ekimala kimala, ekimala kimala. Tukoye mu okubanga mwagala ekkaadi, mwagala ogenda mu bifo nga temulina kye mwagala kukola. Kati olwaleero abasibe baffe bali Masaka, mutulage action butya we mugenda okulwanisa Nakyemalira. Bwe kiba nga n'ekyo kibalemye, ddira ekipande kyo siimulako omukulembeze, tetukwetaaga. Waliwo agenda okugamba nti muli ku social media mulonda, tujja kulaga amaanyi ge tulina kubanga tulina obusobozi okuwa, bajja kuwa kaadi tugambe tetugenda kuwa kalulu, era tugambe tetukwetaaga, tetujja kulonda. Ku lwa Katonda n'ensi yange. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakati. Omwami wange Kibirige nkutumiddeko nnyo munnange, naye nno ogwo si gwe gundeese. Ogundeese gwe guliwa?